Ate mwatu jeno wa Yoweri Tibabura Museveni, omukulu yali atwala court masho. Omukulu ono ngate yali yeguliride erinya, okubanga ate yachasinze okuwozesa abana banupu mukoti ya maje. Mwatu esawa zino ate wenjogerera, embeera ye ekanga, embeera ye ya Maziga, abamu batandise okumubika, na yenga ate kumukutu ogwa PROJOURN Media, na gamba fetwe wa yu kubanga tukua detizona ezige na maso mugwanga ya Uganda na gamba osoka no subscribinga then no nyiga nakade okusobola kubanga teto suba gulire liyona Jordan Qatar Dubai Saudi Arabia Bahrain yona jemsinzira bagamba moli big nyo mwebali kubanga te mweko mira kumukutu ensonga ziba za maulire ate mwatu jeno gutti jeno no eyegulira erinya okubanga ate buli wanupu eyakwatibwanga mwatu bamutekanga ku musango gwa naggomola obajiri emisango ejina okuwozesebwa mu kkooti eyamaje era nga bonna abanupu mwali ba Eddie Mutwe Nubian Lee bano bonna balina okufesinga omukulu jeno gutti eyabasiba emyaka egisoba mu ebiri ate era nga wakyaliyo n'abalala abanupu yomu kuba jeno atematu yavayo ne baba ngate batekawo embeera kubana banupu bonna abasinga abali bambala bubereti obwo ku mutwe na gamanti buli akambala ate abayamba de chambalo cha maje era we bakwata mwatu obo twalibwa mu court masho nga yina okuwezesa. So mumbere yo omukulu ono bamuta obaba mujayo kuchifecho echo kubelanga ya twala court masho ate nabanga ya umuzibwa muko na ye esanga zino winjogerera maulire gatandise okusaturatinga ku social media ngagalagira dala embeera omukulu jeno kuti mwali abambagamba yasisemu abalabagamba esawa yona omukulu ono yandi abulira enseno embeera jalimo ekabiza dala amaziga na inga fetu batu kuwabuli update egena maso mugwanga era katwetololemu katono tukomewo tukongere amaulire amalalamu.